إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جاءنا بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون عباد الله اوصي نفسي واوصيكم بتقوى الله عز وجل يقول الله سبحانه وتعالى يا ايها الذين امنوا تقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون أَقْدَمَ بيت مننا مننا ابو طلحه سلام تي في ngulijona kulwa kubiri sawazira kubera aldhuhri era oba ngabuli nga bulijjo allah amanya nedoboozi ntera kubera abdallah tawil balgeya director tawil islamic primary school and shool anrmiaicent kengeramugongo wal uba eh vice chairman uganda of hajj affairs ekitongole ekikwatagana kuhijja yaffe eya uganda beizinillahi taala wano mu uganda ne Saudi arabia ndi omukulembeze um, wabana uganda mwenanwenna munsi yonna era ze oba oriwo adira shekhe zakaria kiwarianga lukiiko lwa mwenda tusaba allah wa ta'ala wataala lutekemubaraka era atusaasire ne bannayuganda ffenna naabantu mwena saba allah jaa waala mwena abatuwuliriza abatere emubaraka gemuli era abasiime olwokubeera nti muli ku salamu tv bulijjo bagamba nti salamu kitegeza emirembe era allah tusaba awo omuntu ayayiiyi erinnya eryo nalituma salaamu tv kubanga alinnyakkulu nnyo Isi min asma -husna wa sifatihi -ula. Allah subhanahu wa ta'ala waifaath la nya chitendo mu bitendo amalungi wekitibwa subhanahu kitendo mubitendo byalawekigambo salam kitendo mubid ebtendebwa allah Kubanga allah salam allah ali mirembe Yimwe nyiri mirembe ayagaliza emirembe getuli ate subhanahu wa emirembe singati yaliwa mirembe Obu ulya awo bantu banjiti ba badde de abawangala kun kuno ne Allah salaam ayagala mirembe na weito. Bannayuganda mwena aba silam na batali basilam ba kuba be mirembe. Bulijjo tubeere bantu ba mirembe tubele bantu ba kakam. Era tubele abantu abo butebenkevu kubanga Allah salaam ayagala tubere ga tuli mirembe. Allahuma antas salaam wa minka salam. tabarakta ya yadal jala wale ikoran. Eyo zikir mu cikin jukirin fannaba wetumala okusaala getusaba miembe aminka salam olewali emirembe alabaowa emiembe bulijo abluganda olwaleero beizini lah taala twagamba nti tugenda kusooka okukusamu katono ku musomo gwaffe olwekiseera nebiseera ebirabika nti biweddeeri banauganda mwena abatuliriza batulaba yennagye muli wabwe rwa uganda ku kigambo ekikwatagana nekigambo ugandaburohaffair gandabaffai kyeekigambo ekya hijja ne umura ezikolebwa wano mu uganda olukiiko olukulembeze lwabantu abo abonna balinacanie ezitwala abantu okukolahia nokukolama

kbranga bakola ha eranga bakola hijja zaabwe bulungi getuvude omusomo gwaffe gujja kgenda umaaso ebiri gwa okunonya okumanya nokuyiga benla taala nkutegeera obukulu bwokunonya okumanya nokutegera ne hija wlmra bijja kutambula oboliawo biri naye akaseera ngawekali nti kaweddeyo twakanya lasttusday olwokubir oluwedde nti akaseera kabannayuganda ketutekeratekeramu hijja zaffe hijja zabannayuganda bazikolenga bali mirembe nesalamu tv en gyemulaba benla taa kalabika nga kawedde ekyamazima kasigazizayo emyezi etan okkola hia emyezi ean banauanda okubera nti bagenda okukola ha baa nomwezi ogusigaddeyo gwegwa janari g245 ogwmaa bannauganda fena fena abanaaba balamu alah nga asaasidde bajja kubeera nga bakwata olugendo lwabwe olubatwala okukola hijja njagadde nsa tala tutandike nendction bwanguki bwetufuna muhia buzibuki bwetufuna muhianaa ate oluvanyuma tusomese abantu hijja ekolew etya ea ebikolahia naye beiznlah taala hijja yauganda yangu nnyo singa abantu fnafna tubatwewaddeyo netukanya netutegeragana nti hija ya busobozi butya alla uanwtaa yagamba alilah l nasi hiu baiti man stataa laihs man kafara faina allaha ghaniyu anil alamin eyo aya mujjagisanga musurat ala imran aya ey9eda muomusanvu allah subhanah wa taala yatulalikako okubera nga tukola eno gyeno ku bantu walilahi ala nnasi hijju lbaiti allah ala yawandiika nateekako ffe ngaabantu beyatonda okugenda okukola hijja empagi eyokutano mubusiraamu nga bwe tunagiraba nagamba man stataa iraihi sabila omuntu yenna ayina obusobozi obusobola okubeera nga bumutwala okubeera nga akola hajji omuntu yenna ayina obubzi obumusobozesa okubeera nga agenda okukola hijja beizini llahi taala kyalibadde kirungi akwate kwate agenda akola hijja kalimat istitaa kikuŋŋaaniramu ekigambo obusobozi kikuŋŋaanya ebintu bingi abantu abasinga balowooza nti istitaa erukubeera nti omuntu alina esente awal istitaa al islam yemuntu okubeera nga musiraamu omukkiriza omusiramu omukkiriza eyo awal istitaa bwe busobozi obusookera ddala mukukola hijja ti omusiraamu yenna agenda okukola hijja ayina kubeera khalis min shirk billah nga tagattaku allah subhanah wataala nekintu ekirala kyonna ngaokweraguza okulagula oba okusaba kabuli ebintu byonna byemmanye ebyamasabo nokubeeramu ebintu byonna ebyawukana ne allah subhanahu wataala mu bwomu bwe qul huwa llahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad waliwo omusiraamu yagamba allah gyali era wa amaanyi naye ate waliwo ebyamaanyi la haula wala kuwata illa billah agamba omusiraamu ti allah gyali wa amaanyi naye wa ate waliyo ebintu ebyamaanyi wallahi billahi tallahi أقسم بالله تعالى وبا بس إنه وقو مسلم سننبه دي ووزا إن دو أول استطاعة بانتو لا ووزا أنتو لا جاكو يسا هنگا سنت زينا وزيكو هنگا وتو جيندو أول استطاعة على وهي أن تكون مسلمة خالصة من الشرك مؤمنة خالص من الشرك وتيكو داقو بانجو دي مسلم nga obusiraamu bwo obwo obwange tibuli mu shiriki yenna kugattaku allah subhanahu wataala nakintu kirala timuli mu bibbo timuli mu timulimu mbera mu mbeera zonna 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 zigamba nti katonda wali naye ate waliwo ebisobola okumponya ebitali allah idha maridtu fahuwa yashfini bwe mba ndwadde allah subhanahu wataala oyo yamponya nanyini buyinza subhanallah bwe mba mponyi nga ndwadde allah jalla waala ebyange yabikola sirinayo mulala yenna mponya bwe mbanga ndimuyala allah subhanau wataala yandiisa sirinayo muntu mulala asobola kundiisa ebyo byenna tutekeddwa ubimanya nga abakkiriza abasiraamu thani stitaa asiha wal afiya omuntu ateeka okuba nga mulamu nga mulamu ngaayina obulamu bulungi assa bulungi ategeera bulungi nga si mulwadde naddala obulwadde bwe bayita almusmina obulwadde buli costant nga tebumukkiriza nakubeera nti ajjagende emakka nga tasobola nakwogera kigambo nga tasobola kukola mikolo atristi egimu obonno nabwo busobozi kalimat istitaa almaddiya awu lmaaliya obusobozi bwensimbi weziri nga hija nebana ni wlah omuntu aja kubola okubeerana agendo gikola ati ebigambo bya allah subanwatalman stataaa ilaihi sabila oyo alina obusobozi nakola stithna najjamu abantu nga situnabakufuna busobozi bwa sente yina okbeeraa ndimusiraamu omukkiriza era ndimulamu bulungi obulamu bwange bulungi nnyo busobola okukola emikolo ga hijja negya umura naye nga ate siina maddiya omuntu yenna bwabanga tayina sente zigenda umutwala makka allah subhanawataala tamuvnaana hija eyo emumpagi zobusiraamu mulimu empaji nga bbiri nga zetagisa sente kash azzaka waalhajju omuntu okubeera nga atoola mu maali ye awo ezaka awoomusolo gwa allah gwetagisa alina ekigero allah kyeyatusizaawo nti nze nsobola okuwa ssente mu maali bweti bajja kujja abazaka basinga ojitegeera thani shai hijja eteekeddwa okuba nga ekolebwa mu ssente kubanga ebintu byonna bya ssente hijja tikiti gyogenda gye ngenda okugula ntambula eende mu hijja yetagisa gugula mu ssente hoteri mwetugenda okusula abamwengenda okusula yetagisa ssente passipoti okugikola yetagisa ssente obujjanjabi bwogenda okufuna emakka bwetagisa ssente ebaasi gyogenda okulinya transpooti nga otuuse ku ssaawe ejjidda oba emadiina byetagisa ssente tents mwetugenda okusula emakka zetaagisa okusasula sente okuva emakka ova emuna ogende muarafat wetagisa sente kuba olinya baasi nakulya nabwe to inshaallah taala ebintu eibyonna tujja biraba abantu mutegeere mahuwa alhajju hajju kyeki era lwakihijja ekyatukalubirira mu uganda era tusaze magezi ki okulaba nga hijja ya uganda nensi ezitwetolodde eyangu wannyo beizini llahi taala ayetugambye man stataaa ilaihi sabiila omuntu ayinao obusobozi obusobola okukwata ekkuba erio erimutuuse emakka almukarrama agende yetoola ekaba beizini llahi taala oyo akikole haliyan mubwangu ddala

abantu batandika okusasula hajji nga agitaddeyo sente zayo nezibeerayo mumyaka etaano wesan abdallah tawil omwaka guno uganda bagiwa abantu tugeze 250 bayinza okuba nga ebali mu sstem beiznilah taala kumwaka gri egayita bannauganda bagenda nga ka7 nmutwalo mu systim yabannauganda emanyikidwa emakkatu mukarama oba mu sud arabia idarat ha muteke okubaamu ijja ngegenda mubantu25 nokwongera kumuwendo tukisobola naye lwaki omuwendo bulijo 151 kia muntekaeafe abatekerk abanha fe fenyini abatwala abantu mu hajji oba ne bannauganda nga tubagamba ebigambo abuliomu awakala ni biriiyo kitusa ekiseera emabegayo gyetuvudde oba nga tusoma nga tulaba hijja nga bannaffe bajja abaleta abantu nga bahe omuzata firdaus ahmad arubega naabalala bangi nnyo baludde muhijja eno bahekh abdunor busurwa nga walahi mupakinga wali basi nereta abantu abannebapangisa enyumba nebagiramuza kyatuka ekiseera nga ebintu byonna bye it tekinology ali muhijja atandikira wano mu uganda tekinology ali mu hijja okumanyi agenza wala olwaliro omuntu agenda okukola hijja ne umura tekimwetagisa kugenda kwembase afune evisa ebintu byonna babizza mu biitha alha el ugandi biitha oba ekitongole ekitwala bannayuganda mu hijja nga byebalina nokufulumya mu systim eyo okuzimba it system bagizimbe sobole okufulumya visas ezitwala abantu mu hijja bajjanga emakka nga mulaba visa zemakka zonna abantu abagenda okukola hijja zitula mu passiport alhamdulillaha lupapula lwokwata nobera nga ogenda okukola hijja eya byonna biri ku ofiisi yaffe eya uganda breao affayrs nti bwe tulina offise eya it biznalah taala ebintu biringa k ntibwetuba tusasudde alhamdulilah mubudde nga twetesetese bulungi omuntu asobola okubala neviza emyezi ebiri era andar ekatkamyezi ebir nanatambulaawabanauganda abanagenda emakamaze kbera nti betesetese bulungi era na balired eiza zawe alinazna basasuladde nyoyi panwetwogerera mudesnz13 tiwaliwo kiganamuntu agenda kkolahia er natike na yaima erinalidawo agenda omtwala timutwalaemaka okola hija wakioboka kberanamunu agirina nga ebisasulwa byonna yabitekadda ku akaunt akaunt eri mu cairo bank eyagandabraoaffairs banaugandafenatutadeyo sente zaffe nayeolokuba nti ebizibu nze byenakalaba mh iwaliyo kireta buzibu nakiretera bantu bannauganda abasirambeggwanga linouganda okkola hia na yamirembe nga sia prese ngabantu kubera nti ensasula gebayita ensasula embi omuntu ayagala nnyo okukola ekintu nze nawe netukisasula kulast einekisobozesa omuntu ono mutestes olsi obafnanumbasobtafuna ntambula nungi nga yawamungaetuyamba nebintu ebisasulalti baberana batukuba neenat abasramu bamanyi nti ye wagjira wonna asobola okukola hijja emabega egyo kyaliyo nga oluusi lede naeoakubahiana na nyinza okwetema abantu nti njaakgenda nabantu 5 ye nga sinabafuna abantu abo 5 he abdunur busolaheh zakariya kiwalyanga nagenda n'abasayininga muminisitule ya hajji kiba kitegeeza nti abdallah tawil oteekeddwa okutwala abantu abo 50 era obanga twebawezezza obanga lida yenna tabawezezza mu grups zonna gyetuyita alh nga se yaklembera abantu ayina okusasula sente ezo bweziba 44nazezigenda me okkola kuhija emakka borina okulaonajablaebsulwayona zlnala kitegeza nti seeka ono leda afanana nze nomulala singa abatasasudde bantu abera nga tabafunye ateka okutunda ebibye ateka okulyamaanaaberenga asasula kiri kyeyeyama kubanga hijja kitegezaki oba viza ya hijja viza ya hijja kitegeza awal shai okusasula adation gogenda okusula tel emaka nemadina kitegeza okusasula tranot gogenda okutambuza emaka nemadina kitegeza okusasula tenti emuna mwemugenda okusula bugenda okusula na banauganda kitegeeza okusasula ebyokulya byetugenda okulya nga tuli emuna emuzdalifa nemuarafaat kitegeeza okusasula arafat ne transiporti yenna nga bwetumutambula trant okuva ku kisaawe ejjidda okugenda emakka asasulwa transipooti agenda okujja mu oteri ogenda emuna ku lunaku lwe bayita yomutarwiya lwe tunalabao mumaaso luba lusasuddwa mu systimu okuva mu oteri ogende emuna lusasulwa okuva emna okgenda muarafat baasezo ezitutwala zonna zetulinya ziba zisasuddwa okvamarafat tkomwe midalfa baa ezitua mrafa ebaadkamdala na wdyo okgenda kubiwaji eyo byonnazzona zmlaba sasulwa

na obusobozi obwesente obobutandisa okukola ewamu nkusala ebisolo betugenda okusala beiznala taala nanb bisasuddwa ama mubana esente ezo na zigenzeobanaanana baad bad lineezo bzfnabanbasasulamban bana olmabe gaffe twagendaa netusala ebisolo ebyo naletabnama obana ystim yakyuka ebisolo byabeyo bera nti ogendayo budde bugenda bungi nabwekyo man stata elaihi sabila omuntu yenna ayina obusobozi obukwata ebyo nga bsobolokusasula wenibagambe oyo agenda akole hija singa omuntu aba takoze hijja nga allah amuwadde obusobozi

kita hijja nga tikitta sala teriiyo kita hijja nga tikita aida na kianzikiriza ekitegeza omuntu ono atagenzakkola hana al ubwtauwdbwemaali nobulamu nga bulinaasobola okkola ebintu byona ntagenda kukola hijja oyo nebwaba afudde obusiramu wnklerahiabnwaliwo kithauaa omuntu gakola agikolera omuntu wayafa tatawe yamuzala nafa nga takoze hijja olwalire agagga wadde asobole okukola hijja eyoyemuenyini singa ba mazyiye oba okwata sente naziwa omumanyi obaomuwaliu nagenda akolera kitawaha hijja ye ibada ezimu ezisigalawo na zio etina ni nbolokkola aawa ahafb aniakukoleablbananantihijja eyo gyokoze albadal nti gwewenyini agikoze alhaila ofuna emperazo bikamiliha hijjayonamba ne tatao nfuna haao abafa nabali tebalina bubozi bugendaaagea omuntu atakoze hijja yoyo yeka nafa allah namujurula

Niyo nga yonu kutegeza nga sinza kusalamu TV Tiwali yo nga tichita sala tiwaliyo yo hija nga tichita ramambani yo josibye tiwaliyo yo hija nga tichita aqida enzikiriza La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah Tiwali yo chita hija nga tichita zaka Na kutu tuina kwete kamo mutima ugumanyanti hapa sinam Tugenda wa Allah Ngabu ya tugama antibali tuhthiruna alhayata dhunia aawaensieno tujagala buli mutu alaba senteze nga alaba 5 baadoola akakaa agenda okkwata agendemu emakka oba omutwal omulamba nga nakola ne shoping agenda gikolemu emakka naalbwagendamu echina kekisinga obulungi nabwkkyonyala okkutegeza nti allah subhanwataala wakutegezeza nti bwowakanya okgenda okukola ha oba nenkiwakanya gaga eri ebitondebye inakyayagalaalahagaganio ani lalaminmgagaala nabwetongainagenda mao hia knagaakbategeza banauganda banang hijja yauganda esbolautuberera enyang enyo erife nabaeader abaffe egenuambulenmbaharamaatin maka ogendo kosa abantu hijja ebuli muntu nta soro kosa hijja <tukasura> ah allah ogwo mulimo gwa abamanyi era omumanyi yenna atwala omuntu e makka namuwandika mu ofisi ye naatamukozesa hijja nga ombaka yatugaa nti khudhu anni manasikakum banange hijja yammwe wemba mugikola mugijja kunzo ombaka sallahu alaihi wasallam nze nenkozesa abantu hijja etaliyo oba nembalyazamanya mukiri hijja yabwe yauma alkiyama egenda kumbeera munsingo sikuwandika buwandisi bantnebatwala nti ubahija ne ra yatuta abantu m firdausi yatuta abantu an emitana ofie yatute abant bebatialmuhimu kutwala bantu kubakozesa mikolo gya hijja nga talbwefanagananaba

wabula gubeera mutawana gwe twetisse era gwenetisse nze atwala abantu okubatwala emakka nabweoihn lahi taala hijja yaffe mu uganda esobola okwanguwa etya awal shai nga buli muntu agisevingidde era osobola okugenda kw akawunti mu kairo ya uganda bure of aj affayers kati nanzi abdallah tawil sirina akawunti ya hijja akaunti yange yahijja ebera uganda yakaunti genkuwa notekako sente zo oba sente zabasiramu neziberayo falhamdulilah ob b5 b0 nga zofunye mu lunaku wlahosbola ozitekayo nosiga zalisit eyo era noja muofis yange ob ngena muofisi zabanange bonna ebtongole naea

ambayabayangenda kusomesa emirimu gyonna emirungi aenda kuvuga bodaoda zey musajja gwenatutwabodda wkyengera yasoka kumpa mutwalo gwe aabdmmsasr nmaliridde empali siti yange enda makamwak 14222 yavudeyomuhja nayenga ente yazitandika218pa omutwalo gwa uganda naguvam sente byataumpera ea muwa t kakati enteekateeka zino buli wetwetekamu nti tugenda kukola mulimu guno netubeera ne system netubera ranized fe abatwala tubereraized nammwe bwetutwala mutekeddwa okubera na muli rganized ebintu byonna obusiramu byabuzimbanga bya systim naye fe abasiramu fe tutalina netwagalai twagala system eyo yokwebuzabuza nebyarayisi nebisembayo nebidibye hija okukaluba kubanga ashuru hajun emyezi gahijja ziba esatu era banafe amawanga amalamugalaba gagendayo negaberayo emyezi esa yshowal eidawaanaznautandia okugenda

ebyo bisobokera ddala bulungi nga tukoze systim ne tugizimba fena as laders nabo betuledinga netweteekamu systim ya allah jawa gyeyatuwa nti imanstitaa omuntu yenna ayina obusobozi obukola hijja kirungi agiteeketeeke hijja tebagikolera mwezi gumueb eyo sstim emu netugizimba neuteka sente kuackunt era buli abavaako bababerako ba leaders tiwaliwo byebakalubiriza nakubavuma nakubanenya nga sente kujjala eti walahi ne bwebananyumba nnungi ngaeri kumpi ku haramu nga wemwagaddeona heek zakariya obaek abdunubua obaheek abdall tawil vice chairman kimwetagisa okubeera nga sente zaabannauganda kweziri kuakaunti azikozese afbanauanda banauandaolsaomana tamanyi twagalayo kusul kumpi kuharam awo kulote ezir msalaziraba esawa nayewal stia twaliobaganakusula ku sawaawo singa tim yahia etukan ana mitwaloegadola s kubanga ekisaawa ekyo na bwe mukiraba f examle muamadan omuntu ayagala okusua ku oteri ezosiz ubana kulikhoteri yini kukizimba eko umpi buliak ayinaka atinnauana nakbola lwaki maka yayawukani madina obziuli emaa nia ibalu faku bin aa dinaalaa yena wansoz era kmuvmulanti bagenda bamutema olusibazikkakkanya tumayikyamakiddawak allah yakola makka nga wansozi era aba eri mukikko abagimanyi obulungi tukkirira bukkirizi mukikko eri mulusenyi aba sharife kati maka allah subanawataala namukolanga wansozi awalioteilala

naye ate era fa ama binimati rabika fahadith allah babawadde na baboloksulataanimaka14n4 entekateka wezir beinlah taaa na sasuddasd ebayinkufanaanamunsula ekyo kirina nim inshlahweri bulungi

zbawa obwanguukuzizimba atimaka naberana uzbuoter ezsina zona zirikunsozat er zrk waktgedbanaob tosiz kuez tosi ku tawhid toe ku hada tokoter enungi kitegeza ni ojakusula mabewaoter zkatgeza beyioer no okusina zoa ezw

si muntu nti asobola okuyingira emakka nakola hijja era kyobola nti abasirikale baberamu okukwata abagenzi okukola hijja nga bagikoze nga si ya mateeka nga tebalina tasrih tebalina lukisa lubatwalaki makka nga abakozi bo makka babakwata oba abakozi be saudi arabia babakwata abo batasallala ne babasiba mu ma makomera ma naye bakadde bange nga mmaliriza tutandisa omusomo ogwo mugazi si mufunda nga abantu bwe awal shai omuntu anagenda emakka alina okusoma haji agitegere ne umura bana hijja gyetugendamusmua wala ibadatan tugenda kusinza allah jaawaa era nga hijja ye cilimaks yobusiraamu esembayoubanga haju walumura zagatta obusiramu bwonna tiwaliyo kitali muhijja esaa tan

omuntu ateeka okubera nga agezako okusasula sente ku ackaunti yagandaraaffars inaalla badde njagala ngezeko nokugibasomera wano mugitegere inaallah abantu bagimanye bagitegere inshaalla bagende batandike okussaako sente zaabwe nala eziyinzaokbateraa zibatwala emakka beinlaaaaao semeyo okubera nti nyambiwako okubera ngabasomera ackaunti ya uganda baffairs inshaalla bulianakola hijja omwaka guno nemyaka egijja agende atekeyo sente zitonyo masente kalubere22ziyinza bna zla5 okusinzira kudoa webeyimiridde era lwaki hijja ya uganda abantu bagamba nti yabeeri nabantu bagiseera siffe hija etambulirakudolars do buli lwerinnya nehijja nga ekolaki erinya olusi nebintu byetubatwagala okberanga babitugambye esaudi arabia beinillah taala bakadi bange aba ebitibwa insha allah taala kulwokubira olujja tujjakuberangauandikana tubajukiza ebintu bingi ne kampani z ezitwala emakka nemadina ezitwala muhijja muzimanye era muzitegere buli muntu waddembe okugenda mu kampany gyayagala neyewandisa ate era oli waddembe okuteka sente z ku ganda bur affars munange enno neziberayo insalla nosobola okubera nti ogenda okukola hijja eyemirembe biaunilah taala madde njaalansembeyo omusomo guno nga mbawakaunti yagandabr balina obukalamu era abatulaba beinlaaaa basobola okugiwandika insala akawunti ya hijja mu kairo eri 1000 emu ne 03 3 4 3 5 59 kanjiddemu bakadde bange mwena batuliriza 1000 3 435

003003 1103 naye kulwa abannayuganda byonna nsomesa hijja eno nga ngisomesa kulwa ebitongole byonna ebitwala emakka abantu okukola hijja sigisomesanga kubaa alhaju walumura ngaoba abdallah taweli nsomesa kulwa abannayuganda ffenna abagenda emakka naabo abakulembera abantu okugenda emakka bweto nshallah ennamba yange njiddamu eyesimu 0703 8 1103 ganjiddemu obuddakiika tusigaza busatu bwokka biizini llahi taala ebeera not 0 musanvu not s 8n not emu emu not s 003 8103 insallah maliza nga nsaba allah subhanauwataala nanyini buyinza owekisa ekingi atukwatireko atukume nga tuli bulungi atukumire tv eno nemirimu gyekola negesazao okukola salamtv okusomesa abantu okumanya eddini yabwe nensi yabwe nga bwetambula byonna byonna salamtv yewayo okuberanga ebikola nsaba allah subhanauwataala

مننا بدل مسزق قبرنا بانجابلك السلام تي سلام دبى ترى بعجي أبغى فني تانس وكويسلك السلام تي في دبى ناوي كذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم بحمدك شال الله <سؤال> إلا <سؤال> الله نستغفرك ونتوب إليك الله بانقوم إلى من لم لا إله إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله الله اين يا سلامتي في